Mama abadde akendo kugenda okolera abaana be kati zembuyaga ezikaza engoye. Subhanallah, trailer gy'olaba eno ye mulinnye. Wabadde ku boda boda ogezako okugolowa boda boda n'agigwamu. Bwogerera wano polisi ya patro naye tuse okulaba ng'ejja omulambo guno okulaba ng'ekutwala emulago. Tusaba omuntu yenna yenna bw'obeera ng'omuntu wavudde awaka nga mukyala munene nga mumpimpi ngayambadde engatto nzirugavu ng'ali mutwaka supi myufu ngabadde n'ejaketi nzirugavu omukyala ono munene n'ejaketi yeno nga nzirugavu. Kuba olabe nti nno tojja bweyogerere genda emulago omulambo guno genda kusiŋŋaana ebulago nga gyekutwaliddwa. Omukyala ono tutegaddeko erinnya lyo naafudde yabadde ye Mary mmotoka bwetidde wano ebweyogerere ye Mary ng'abadde musuubuzi ekireka. Abamanyi Mary ekireka omusuubuzi omukyalo munene mubeere nga mugende mulago oba mujja wano ku polisi y'ebweyogerere obatuukaane wa musajja kabaka lame kase nnobooya nja kuba ebigenda mu maaso ku muntu oyo. Ebyo ebiri mu bweyogerere, bweyogerere olwaleero asuze awuuma asuze bubunkenke nnyo. Nze Sonko Muhammad wa Good Talent. Buli omu w'oli kebeerako ku muntu owaliwo omukyala wano bweyogerere Kazinga okuliraana Baron and Sons abadde atambulira ku boda boda nebwegezezaako okuwagula trailer bambi aguddeyo wansi trailer n'emubetenta omutwe. Omukyala ono emubetense omutwe tayasobola bera nga tegerekeka. Erinnya Ssaalongo Ssennolameka bw'oyanga tuli wano ebweyogerere tukeredde mu kikanga bwa kinene nnyo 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 wano mu kitundu kya bweyogerere wano ngaokiira ku musanvu nga maaso ga ofiisi ya Buganda mbuga ya Buganda. Waliwo accident egudde wano emmotoka etomedde omukyala omukyala ku makya kuno saa bbiri n'ekitundu era emutomedde n'emutirawo. Abantu bakunganya mukunganya omutwe bakunganya kabumba kamu ku kamu. Omukyalo ono abadde ku boda boda nga abadde bagenda mukono omukyalo ono emulinnya omutwe negwabika gwonna negusesebula buwanga bwonna ne buyiika bwongo bwonna ne buyiika. Omukyalo ono abadde nga mukyala munene nga mumpimpi naye nga si mumpi nnyo naye nga munene abadde ayambadde butu akasuti akampi nga kamyufu n'akasati kaakwo nga kamyufu abadde ataddeko jaketi jaketi eno nga nzirugavu. Omukyalo nadde asibye enviiri nga mukyala abadde atudde ku boda boda ng'akkirira mukono naye emmotoka ze neewugula mukyala ono abadde ku boda boda n'agwa wansi twera bwevudde mabega emulinnya omutwe gwonna negwabyayabya era bw'amaze emulinnya omutwe tazeemu yadde okusamba era omulambo gwe guli wano ebweyogerere kati omulimu oguli wano ebweyogerere poliisi etuukiddewo mu bwangu era ali ku mulimu okugalaba nino ekoba boda emmotoka ene batomedde omukyala ono emmotoka ebadde ekirira mukono ebadde kati tuli wano mu kikangabo kinene nnyo era abatuuze bali wano bayitirivu nnyo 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 abali wano ebweyogerere kakati omulambo ne polisi yine etuuse omulambo guno eguggyewo okulaba nti egutwala emulago. Tutegeeza bananyini bantu muntu ono omukyalo omunene nga abadde akedde ku makya ngaava saidi z'ekireka ng'adda mukono bw'obeera ng'olina omuntu wabadde ayambadde twaka suuti nga myufu nga nnyimpi kuliko ne katisaati kamyufu ali mu jaketi ya nzirugavu abadde asibye obuviiri nga enviiri z'enkulu naye abadde asibye nga mpanvu muuko jangu wano ku polisi y'ebweyogerere kuba omulambo gujiddwa wano wano watomereddwa maaso ga ofiisi ya Buganda gutwaliddwa emulago era essaawa y'emu tubadde tukyali wano nga emmotoka ya polisi eza okunona omulambo guno ate nejja n'omulambo omulala bagambye mbuye abadde mubbi abadde abba atiddwa ekirinnya ono kitegeezebwa nino abadde alina abadde abba naye omulambo gw'omuntu ono atebezebwa nti abadde abba omulambo gwe nagwo gujiddwayo kirinnya ne guleetebwayo ne guli ku pickup wano abusajja ono abadde ayambadde empale enzirugavu ng'ayambadde ne t-shirt njeru omulambo gwe nagwo guli ku pickup eno eya poliisi nagwo gutwalibwa emulago essaawa y'emu era wano mbweyogerere wenjogerera wano ku kikwegerende waayi wa ssaabataka lord waliwo omuvubuka omu yategeddwa ekiro n'akubwa nnyo n'akubwa nnyo naye n'amannya ge tegatunagamanya bulungi nnyo era kyaganoonyereza naye omuvubuka naye ali wano taasulewo taawonewo wano ku ssaabataka lord ku kasaawe abibbyeko bodaboda
yabidwa ko boda boda ye era boda boda kati police tusabambu abantu bwe namina abamanyi abanalaba ku nambe ya ku boda boda yo nabantu be tubasaba namwe mujja ku police ye bweyogerere era mulabe nti nno mutabanga mulwanirira omuntu wamwe kubanga naye agidwa wo era twalidwa mu dwaliro emulago byebyo ebiri mu bweyogerere bweyogerere olwaleero asuze awuuma asuze bubunkenke nnyo twongere okutegeeza abantu nti namwe abalina amayumba gamu mwongere okubeera ndi nno muteekamu amaanyi mu nkuuma gye mukuumamu amaka bwe bubbi mbweyogerere tusaanye polisi yeyogerere okulongereremu amaanyi kubabbi abasyo busitudde mbweyogerere kuba buyitirivu nnyo aba boda boda batandise obbatta abamayumba babayingirira meri omukyalo ono tutagaddeko erinnya lyo naafudde abadde ye Mary mmotoka bwetiddawa nebweyogerere ye Mary ng'abadde musuubuzi ekireka abamanyi Mary ekireka omusuubuzi omukyalo munene mubeerenga mugende mulago oba mujja wano ku polisi yebweyogerere obadduuka ne wamusajja kabaka lambe kase nnoboya nja kubwa ebigenda mu maaso ku muntu oyo wano ge mawulire agali mbweyogerere ekyalo kyonna kyonna omuluka guno gwa bweyogerere gusiiyo gukaidde ku kigambo kiralo nnyo emirambo tuwedde tulina emirambo kati gibadde ebiri n'ogumu ne munafoomu twongere omusaabira sigadde anze musajja wa kabaka senulame kabooya munnamulira w'essaza kya Dondo Senior wano ebweyogerere. Accident akabenjedde kabusa bambi maama abadde akendo okugenda okolera abaana be kati zembuyage zikaze engoye subhanallah tweera gy'olaba eno ye mulinnye wabadde ku boda boda ogezaako okugolowa boda boda n'ajugwamu la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Kubanga emirambo ebiri okulaga gifudde accident wa nebweyogerere kitalo nnyo kitalo ddala sigadde
What do you want? Where are you going to tell me? Tell me, I will get it. Omutwe bamutegedde. Mama we. Mama we zamugambi. Afunye accident. Wanje? Mama we afunye accident bamutegedde. Mama amutegedde already. Mama afunye. Omukomenye kali mukujja. Zamukubira ikuja. Yani oyo omukyala. Nze simanye ne. Ono bayita Mary. Onafude. Onafude bayita Mary. Omanyiza afuwa jamu line eno ku mobile ku nini ku air. Line ye. Obabba mafuna no bakubira. Ye bayita Mary. Mama alikuja. Ababu ne boyfriend ya amukubira esimu.